okutandikira mu masaza Busiro ne Kyaddondo abakulembeze ba munisipaali ne town council ez'enjawulo mu Wakiso batabukidde ababaka baabwe mu paalamenti olw'okulemererwa okulwanirira disitulikiti gye bavaamu okufuna ensimbi ezeegasa mu kukola enguudo nga disitulikiti yonna eweebwa ensimbi 10,000 zokka buli mwaka ekitabasobozesa kukola nguudo na kuzikuba kkoolaasi. Bano babadde mu lukiiko lwabwe olwa District Roads Committee olubadde lukubirizibwa nnyini ntebe wa District ye Wakiso Matia Lwanga Bwanika wali ku kitebe kya District ye Wakiso ne beekyacwana nti olw'ababaka obutafaayo okulaba nga District zino ziweebwa ensimbi ezimala. Bano kubadde meya owakira Julius Mutebi Nsubuga, meya wa Nasana Regina Nakazi Bachite, meya wa Kyengera Matayasi Mulumba wa Lukagaduka Ekibabu, meya we Kasanga Tito mu Muwonge n'abalala bategeezezza nti be basuza kumpi abaka ba paalamenti bonna mu Uganda okunooteekako president wamu ne baminisita nga bonna basula mu Wakiso tinaye district ate kyewuunyisa nti bajiwa obusimbi bwa lusuluugi kye bagambye nti bakikooye. Waluwa nengude zetago kwa upgrading from Maramu to Tamaka. So, tusangobu, we find it so difficult. Okubani no tusovolebi ntu ebi okubikola kubajetie yo entwene nye nyo. Na ye, ba MPs wa muenda mutu malabulunji nyo mbakubi romolanga. Okubiranga mutu sedobo ziri ya fe. Ngaba na Wakiso. Feba mayors, ba councillors. Musovole government ye tuongere kubajeti. Mamba mchisa, ba tuongere kusente. Tusovolo kusaving obulunji ba na te Wakiso district ye singa okuomu solo omunji. Muyugane na ye district ye singa obunene. Mu Uganda n'olwekyo government isabo twali Wakiso nga ensonga enkulu bannaffe eyo nga mu Western Uganda ne mu Northern Uganda naye enguudo ze bakoze enguudo ezamanyi ezimuno tezina na bantu nnyo baziyitako naye nga bw'ozitunuulira nnene ziriko emifulejje egitayitamu na mazzi zinyiriro kamala kolaasi oli ddala first class batuuka wano ate ssente we ziva ennyingi n'owesanga nga basuddewo obusuuzi busente butono nnyo buno. Baba baka mu paalamenti abava mu Wakisaba kulembeddwamu nkunyingi muwada owa Kyaddondo East ne Bet Ethel Naluima omubaka omukyala nabo bagambye nti nga abakulembeze nti nabo kibadde kimaze ebbanga nga kibaluma era balayidde nti bakulwana okulaba nga Wakiso eyongerwa ku nsimbi ezikola enguudo. Tuze okwongera amaanyi mu nteekateeka y'okutegekera district nga Wakiso ate nze nina obuvunaanyizibwa bungi naddala kukulaba nga neetaba mu nteekateeka ya district kulwa Kasanga Town Council eba gye tuyita Kyaddondo East. Kwa engudo zafe, fateze itagila dala okukoro wako nukulabili wambu wangu. Ekisoka okumente ini inga ukulaba ntizisi wa mugu greda nukufilingi webinya. Kwanga zile meseza obusubuzi, nembeda za bantu. Emiaka asatu mwe tanu katiana kwa kakajaga government ine jambu inza. Tetufuna angayi wajerugudo wa koransi. Mucha donde wali Mukasanga Town Council. Ulaba nga tichijia. Ago naga makuba gatu yamba kukendeza jam kwezo highways. Norecho ngena kusaba. Banna angebo na abali mparlamenti ya Uganda. Nsamena wa road fund. Ensonga ene yokubanga amakubo ga Wakiso mabinga tegalina ssente zigateekebwako buli wono otuukanga ngo yakuyingira ekibuga Kampala olira okubaka ekkubo lya Wakiso lyokozesa. District ye Wakiso yonna wamu ne munisipaali nga kweziryo mwaka 2022 mugumu yaweebwa ensimbi 10,000 zokka nga ku zino kuliko n'ezokukola enguudo nga za kkoolaasi nga nnyini ntebe wa District ye Wakiso Matia Lwanga Bwanika agamba nti kino kikyamu era kirina okukyusibwa mangu nnyo. Miezi satu tufuna sente ziva mu Uganda Road Fund okole enguudo. Kuluno sente zandize zize bitundu 10 ku 10 okusinziira ku sente ze tubadde tusuubira. Nze omulanga nkukubira ababaka ba paalamenti. Mu lukiiko luno muli ba members. Mwe muvunaanyizibwa ku kutemaatema sente zikola emirimu gy'abantu. Mu Wakiso yadde ababaka tulina batono okusinziira ku bunene bwayo naye abatono nabo basobola okwerwanako. Naye abazze n'abatazze mufunewe mutuula mutuyambe. Mugende musinkana abakungu mu government mulabe ne bannamu abali mu government kubanga abasinga obungi basula muno mu Wakiso mubatuulirire tusobola okufuna ku ssente zikolera abantu kyennyamiza nnyo abantu mu Wakiso kubanga basasula emisolo miyitirivu nene tulemu okubakolera. Musaza Buddu polisi mu Bendo Bende eri Masaka era budde bakijambia abaagala okuddamu okutabangula emirembe mu kitundu ekyo nti yo tegenda kuttira muntu yenna ku liiso nti ajja kujjayo n'ag'omu buto era benga buli enyigira mu bikolwa eby'effujjo ng'akwatibwa.
Amyuko omudumizi wa polisi mutundu tundu eryo Mandela Jamada asinzidde buyoga mu kibinge bukoma nsimbi mu lukiiko lw'ebyokwerinda olwayitiddwa okusaliramu amagezi ku bipapula bikiro kitwala omunaku ebyasuulibwa mu kitundu ekyo nga bisaba abantu mbu baweeyo ensimbi mbu ziyambeko mu Buyeekera wamu n'okusaba poliisi ey'ekitundu ekyo mbwe bawe mundu n'ategeeza nti poliisi emaze okuteeka basajja baayo mu buli nsonda balabe ng'abantu ekikula bwe kiti abasuula ebipapula ebyo nga bakwatibwa babitebye. Amyuka RPC ono asabye bannyini ntebe b'ebyalo bonna bakolere wamu ne poliisi nga bagiwa amawulire agakwata ku bantu abatannamanyibwa olwo poliisi esobole okulondoola abantu abo okubaggyamu abakyamu. Nnyini ntebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Fred Nyenje Kayira asinzidde mu lukiiko olwo n'asaba poliisi mu kitongole kyaye ekya poliisi n'omuntu wa bulijjo enkiiko nga zino bazibunyise mu buli ggombolola kikomyewo ekifaananyi kya poliisi ekirungi mu bantu ba bulijjo olwo abantu baddemu okwesiga poliisi nga bagiwa amawulire ku bamenyi b'amateeka nga bwe gwali ng'edda. Mu mbeera y'emu ab'ebyokwerinda mu kabuga ke Kawoko mu ggombolola y'e Butenga e Bukomansimbi basazeewo baddemu babuuze akana n'akataana abantu bonna abatali nzaalwa mu kitundu ekyo ebibakwatako nga anaasangibwa nga talina bimwogerako okugeza ebbaluwa eyamuweebwa mu kitundu gye yava n'ebbaluwa ya nnyini ntebe w'ekitundu mwali oyo aba alina okubitebya. Bino bijjidde mu kiseera nga ebaluwa ebyo ebitiisatiisa okulumba abantu mu Buddu kaakano be baana baliwo ate nga n'obulumbaganyi obw'ebijambiya nabwo bweyongedde mu bitundu ebyo nga Bukomansimbi waliyo n'omusuubuzi eyakalumbibwa enfunda bbiri ng'omulundi ogwasooka baamutema n'asimattuka n'ebisago ate ogwazzeeko baamenya edduuka lye naye nga tewali kye baatutte nga ne mu bitundu bye Butayunja mu kibinge naye mu kiro ekikeesezza olwaleero eriyo abakyamu abatuuze be batutte ntyagi. Musaza Butambala poliisi y'ebulo mu Butambala eyiriddwa ku kyalo Mpanga mu ggombolola y'ebulo okutangira abatuuze okukola effujjo ng'entabwe evudde ku kirwadde ekyazinze ekitundu ekyo ng'abatuuze balumiriza munnaabwe nti yeyavuddeko ekirwadde ekyo. Omusasi waffe Patrick Serugo kalukuviire ku ntono. Abasirikale ba poliisi y'ebulo bagenze ku kyalo ekyo oluvannyuma lw'okwekengera nti wayinza okubaawo effujjo erikolebwa abatuuze abali mu kuwanuuza nga bagamba nti ekirwadde ekyazinde ebyalo okuli Butawuka n'Empanga mu Bulo kirwadde Kiganda nga kyandibanga waliwo omutuuze yakireeta. Bino byonna bidiidde ekirwadde ekyo ekitategeereka okuzinda ebyalo nga kati giweza emyezi ebiri nga kitegomya abatuuze nga gwe kikutte nti kimutuga butuzi abadde omulamu n'afa mu kaseera katono nga n'akabonera akalala gwe kikutte afuna amaanyi mangi nga tatambaalika. Mu kiseera kino abatuuze bakuŋŋaanidde ku kyalo Mpanga mu Bulo okusala amagezi ag'okuvunuka ekizibu ekyo n'okunoonya eky'okukolera omutuuze gwe balumiriza nti alina ky'amanyi ku kirwadde ekyo. Omu ku batuuze b'ekitundu nga ye Kabunga Mathias nga yafiiriddwa mutoowe mu ngeri y'emu agambye nti bajjanjabye ekirwadde nti kyokka nga tekiwona. Twafunamu obuzibu nga bwoze bwobunaiza kumuntu alina amayembe ku kyalo nga galumye abaana abawerako abamu abantu abamu ne bafa kati be gakutteeko abatannafa buli mukwata lumutugira ddala paka ababasobodde okutambula n'asobola okudda envulu abatasobodde abatategedde mbwangu lumutuga paka lwatuse okufa oba lumumazeeko olunaku paka lwafa erwogedde. Akulira poliisi y'e Bulo mu Butambala afande Mulawa Badru agambye nti ekibatutte mu kitundu ekyo kwe kuziyiza abatuuze obutakola fujjo n'agamba nti yo nga poliisi ebyeddogo teyina kyebimanyiiko. CBS nze Patrick Serugo. Musaza Kyaggwe minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga za yafeesi ey'omumyuka wa pulezidenti era nga ye mubaka omukyala akiikirira Buikwe mu paalamenti Kajenyi Nankunda Diana Mutasingwa alabudde abo bonna abaafuna ensimbi ez'emyoga ne bazirya nga bawoza nti kaali kasiima okuva ewa pulezidenti tetewali kulonzalonza bagenda mu nkomyo. Bino minisita Kajenyi Nankunda Diana Mutasingwa abyogedde awaayo ebitanda n'ebintu ebirala ebiyambisibwa mu kulwanyisa lumiima mawuggwe eri amalwaliro okuli Katovu Health Center 3 eriri Engogwe, CL Health Center 3 eriri Ssibukunja n'Enkokonjero Health Center 2. Ofuna sente z'emyego olina okufuna office so wawo walina otekayo saving ofune sente ku saving yo ze sente z'okola ki z'ofuna
kata amazima tugenda kujja ku ground wewa twasange Ssente waziri ya ogama ntakasimo kali ka president mupresident yaba wa akasimo bye twae tuwile wali ku district omukulembeze na omukulembeze oli mukulembeze wa sako no ogama nte Ssente zaali kasimo abantu bagenda basiba olokwensi nga twali tuzenga yeko kachiko ka parliament akali wali ku district singa abamu twagenda nabo singa abajja mu engato abajja mu musipi notula wali tonze nsaba bakulembeza abali wana abafuna ku Ssente ezo mugende mwetereze tugenda kujja mu field ate tujja ne police okwa mwatu tuma tugende tubachikirire ne mutu tuma tugende tubasakire ne mutu tuma tu monitoring ali tulabene programs za government so tetusobola kiriza omuntu aliye Ssente atatule waka. Minister Kajenyi na Nkunda Diana Mutasingwa alabudde abavubuka bakomye okulindirira ng'okuweebwa obuweebwa ensimbi kubanga kibaviiriddeko okwongera okwavuwala. Mbalule James nga yennyini ntebe w'eggombolola y'Engogo asabye minisita ono abayambeko bagoberere ekisuubizo ekyakolebwa Minister Dr. Chris Baliomunsi bwe yali akyali minisita omubezi ow'ebyobulamu eky'okusumusa eddwaliro erya Katovu Health Center 3 lituusibwe ku ddaala erya Health Center 4 kibayamba okugaziya ku mpeereza yaabwe. Era kulisi bariyo munsi yarutegeeza nga minira yalambula ekifo naki natukakasa n'olwekyo njala kusaba kyemmanyi mukwatagana era tubasabira mbe nga mukwatagana ensonga eyo ya Health Center eno kukula ngefa tusuubiziddwa minisita kulisi bariyo munsi mukwatagana n'ellume bwategwinga egyoli minisita. Musaza Ssese abavubi ekalangala abalaajanidde gavumenti ya Uganda n'abo abakunganya omusolo mu bizinge Ssese bakendeeze ku musolo ogujjibwa ku bavubi bagamba nti kati tebakyafuna mulimu gwabwe. Omusasi wa Fenwe Lubulwa yalina ebikirawo. Abavubi abakulembeddwamu Charles Kalemba nga Ssentebe w'eggombolola y'e Bubeke bategeezezza nti bakooye okubanga babo omusolo omungi okusukka 28 songa n'ekitongole Uganda Revenue Authority URA kibajjako 10,000 buli muvubi w'engege 15 muvubi w'empuuta saako 17 eri abo abavuba mukene kyebagamba nti nyingi nnyo so nga balina n'okuwaayo Ssente za landing fee omutwalo buli lyato gattako n'okuwaayo Ssente za babaliya 2,500 buli mwaka. Bano era balina n'okunoonya Ssente ezirina okuweebwayo eri ab'ebyobulamu okusobola okulaba nga bakola omulimu nga muyonjo olwobawebwe certificate. Kati abavubi bagamba tebayinza kugumikiriza nteekateeka eyo newankubadde nga baagala okuwa omusolo wabula nga mu kiseera kino bangi ku bo tebakyakola tebasobola kumala gawaayo Ssente ezo kubanga tesobola kuvaayo. Ssentebe w'eggombolola y'e Bubeke Charles Kalemba Katasi ategeezezza gavumenti erina okuvaayo ejjukira abantu mu ngeri ey'okunoonya Ssente zino wabula nga nabo egezaako okubattira ku liiso basobole okukola nga Ssente mu biseera ebituufu. Mu kiseera kino abavubi abasinga obungi ku bizinga Ssese tebakyasobola kuvuba olw'empewo ennyingi gattako n'enjako nga kati ebyennyanja tebikyalabika mu nnyanja nga n'amaato bagawanika dda. Omubaka ow'ekyamusa mu lukiiko olukulu lw'eggwanga Moses Kabuusu kwogerako ne Radio CBS agambye nti ekiseera kituuse gavumenti emanye eddiro erina okugenda okubanja Ssente eri abavubi bano okusobola okulaba nga tebatulugunyizibwa dda okuyisibwa obubi. Disitulikiti y'e Kalangala ekunganya omusolo obukadde 497 buli mwaka ogumanyiddwa nga local revenue nga kati yeetaaga okwongera ku Ssente zino. Webali nnyo omusasi wa Fenwe Lubulwa mu saza Buweekula disitulikiti y'e Mubende etongozza okulambula amasomero okulaba nga gali mu mbeera nnungi enaagasobozesa okuggulawo ng'omuggalo guweddewo. Omusasi wa Ssebuufu Baana ba Kintu ali Mubende n'ebisingawo. Disitulikiti y'e Mubende etongozza enteekateeka y'okulambula amasomero okulaba nga gali mu mbeera nnungi n'esobozesa abayizi okuddamu okugasomeramu. Enteekateeka eno etongozeddwa akulira ebyenjigiriza e Mubende Kabunga Asafu era ng'ono ategeezezza nti kino bakikoze oluvannyuma lw'embeera eyaliwo okukola olubereberye okuva mu ggalo ebaagenda okusanga ng'amasomero gonna gazise nga n'amaala gamezeemu ebiswa. Annyonnyodde nti mu nteekateeka eno egenda kubayamba okukuuma amasomero nga gali mu mbeera etegeerekeka esobozesa abayizi okuddamu okusoma gavumenti bweneebegguddewo era n'asaba abazadde nabo okukola obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okukuuma obulungi abaana kyebasobozesa okuddamu okusoma nga kugguddwawo. Kabunga agasseeko nti balina essuubi nti banaddiramu okusoma amasomero gonna mu disitulikiti eno ey'e Mubende gajja kubeera nga gasaayiddwako omudde era tegali mu nsiko kwogatana okulaba ng'ebibiina byonna biri mu mbeera nnungi nnyo egwanidde abayizi okusomeramu. Lockdown eyasooka twawuliranga nnyo ebiswa byazimbye mu masomero desks ne kati bw'otunula environment
olokusensitizing abakulembeze environment yesome usanganga ebizimbe babirabiride bulungi ebika desks bazirabiride bulungi ateera tukosa omukisa guno okubiriza abakulembeze okubiriza abazadde okufa ku baana mu kiseera ky'omuggalo kino okusoma kujja kuddawo ng'omuggalo guvuddewo niye abaana banaaba tebateekeddwa bulungi tujja kwesanga nga abamu bafunye embuto abamu bavudde masomero n'olwekyo okubiriza abazadde bonna okulaba nga abaana bakuumibwa bulungi sebuufu baana ba kintu CBS FM emubende Musaza Busiro omubaka akiikirira abantu b'Entebbe mu ssetteeserezo wa Uganda Michael Kakembo Mbwatekamwa aguddewo yafeesiye mu kibuga kino mu butongole okuyambako abantu okulwanyisa obwavu era atandise na kugaba ttani za kasooli ssatu eri abatuuze omusasi waffe Kakooza George William yalina ebisingawo ensonga z'okulaakulanya bamufuna mpola obulimi obulunzi awamu n'okuyamba bannantebe abakola emirimu ejalejjalejja bimu ku bisuubizo omubaka w'ekibuga Ntebe Michael Kakembo Mbwatekamwa bye yasuubiza bannantebe bwe yali awenja akaluka 2021 enkyaleero mubaka Kakembo atandise n'enteekateeka ey'okugabira abalimi kasooli ow'embala n'abakwasa ttani za kasooli ssatu basobole okusimba kasooli ono okweggya mu nvuba y'obwavu era nga mubakwasirizza ku mukolo ogw'okuggulawo yafiisi ye ng'omubaka w'ekibuga kino eky'Entebbe eteekeddwa ku kyalo Nakiwogo Bbanga bwe nnaasanga alimye obulungi njamuwa ekirabo amina olw'okutawaanya mu kulima oyinza osanga nga waliwo obusaanyisaanyi buli akasooli waffe nja kumulambula nsange ng'omusimbye bwe nsanga nga akasaanyi kamutawaanya nkuwa eddagala ofuyire akasaanyi tukwatagana so njagala bakole record era njagala abakulu abavunaanyizibwa ku nsonga eno muwandike buli omu n'essimu ye nja kubeera bukubizi kasimu kasooli waffe atuuseewa njagala mumulabako gye mumukyalire bw'atuuka mu bikoola bisatu tusobola omufaako kamanibwa akatonotono ka vitamini njagala buli atutte kasooli afe okulaba nti akola amusimba kasooli ono tebamulya suwa mmere tomunyika mazzi n'omwoza n'omusiika alika eddagala wakusimba busimbi mbawadde emyezi egi guno si gwa munaana nga guggwako ogw'omwenda gwokka gwe ngenda okuleka guggweko kasooli amale okufuna ebikoola ebyo ogw'ekkumi ngenda kubanga nambula buli atutte kasooli ku mukolo ogw'okuggulawo yafiisi eno kwetabiddwako bakansala abalonde mu munisipaali ey'Entebbe awamu n'abatuuze ng'era omukolo gye guggweredde nga buli omu avuddewo n'akasawo aka kiro 10-10 akakasooli okugenda okumusimba amanya gange zimulamole kansala yaba kimanyi nti kansala omulimi w'emimonde ne kasooli bw'osimba wano kasooli ate ekitundu ekyalana okirima muki janjalo ne tweyanziza nnyo kasooli kona lebo bwatuwadde tulibasanyo era yeebale nnyo byebalire ddala neyanziza nnyo nze kasirye samu kimunebaza omubaka wa Ntebe okubanga akoze ekintu nga kino eno ensigo gyatuwadde erima out purpose teyenkanankana nga mulimi wa muwogo era nze ngenda kulimisa fujjo kubangenda kwongera kwa bamwogo babadde batu bana balumonde mubutale ku CBS FM ey'obujjajja Nze George William Kakooza Ntebe Musaza Buddu District ya Rwenge eri mu kattu ekibiina ekya Volunteer Uganda Extra kiguddewo omusango kukaawo owa district eyo ye Rwenge omulamira Agre Winston ne procurement officer owa district eyo Baine Atwine Franka n'abakozi ba district abalalanga babalanga okozesa olukujukuju ne batunda motoka za district eno mu bukyamu ate ne baziguza abakozi ba district yemu Abekitongole kya Volunteer Uganda Extra nga bakulembeddwa omuntu Shabe Bruce Nzabaniita omusango guno bagutadde ku poliisi e Rwengo bagamba nti mu mwaka gw'ebyensimbi ogwakaggwako kawo ne procurement officer aba Rwengo batunde motoka za government ssatu baziguza engineer wa district eyo Kaweesa Robert n'omulambuzi w'amasomero e Rwengo Mulumba Joseph ne town kiraka wa Kyazanga Mfitu Mukiza nga zonna nti awamu bazi baguza obukadde bw'ensimbi mwenda bwokka nga bagamba zali zikaddiye aba Volunteer Uganda Extra boche bawakanya tushabe Bruce Nzabaniita alumiriza nti abakulu bane motoka zino zebawaddeyo zibadde zikyalinnamu nga kiyamu abakulu abo okuzitunda n'agamba nti bagenda kukkiriza district kufiirizibwa nsimbi bwekityo nti ekitongole kye kyagala poliisi emisango gino egitwale w'omuwabi wa gavumenti ng'emisango egibagguddwako bano mulimu okukozesa obubi yafeesi n'okufiiriza district ssaako obukenuzi polisi yateketeka emisango gino bagitwala ewa DPP kubanga tetwali tugamba DPP kubanga gigwa mudala lya anti corruption gigendera DPP mu bwangu fire sanction gibeera taliwo mu anti corruption court okuddira ebintu bya gavumenti birabyeguza ng'abantu
atechidani wa nivari ya guve milioni muenda maru kasatu eto chichamu chitufaya kutila maso kwa falo chitungu la wala niso mbaba ina ukenizi nikuwa baka hunga aina nga amenya mateka parasemete ofisa nga aina nga amenya mateka o atuwa ya inspector of school nga aina nga amenya mateka siku tukenda kufikiriza kawa wabala veyo na anagana kuja kuzanyira mudi sikiasa kujisiriza sete tusorela kumukiriza wabi kumukiriza kuliso kumuru ndiguru kuma zeo kutama kumusonga zile moto katua gana zile otego zipati niloku polisi moto kesa tu yako kabu nibiri niloku mnuliri ya muu tushabe bulu sinzabanita mungeri yemu awanja gide kaliso liso wa government ayingire munsonga zina abakulu bano basoke bayimiriziwe ku mirimu banonyerezebweko kujja kutambuza mushango ku ndo kitongwe mpaka madikwa ku kwanga mushango jeje kujinye do jabu go office endowment misconduct and good financial jeje na mushango jiba madikwa ku ndo sikwa gara bakulu bano atusaba ijiji mu rwango abaje mu office banonyerezewe ko bari mu office chetusaba kweta agalatuwa na mwenye ngalari removed from the office na chiti ya side wema lukuma nyeweze wako ngalari kiringi wali ukema dema office chetusaya kwa agala kuma nyeweze wako nda akira chari maofisi bacha akudi wabula radio chabase yobu jaja mkuogeda kona akulida haba koze ruengo agure mulamira atusabi entu ogede ne procurement officer baina atuine franka na yengo nuna ye mkuogeda kona ye evi mwogeru waka abisamba ze wali nda bazaga procurement ya msoro kujera na wana wabakulida wedohozi mwizo kuwa first of all kawa soka kunda gira kuli kuwa so kachao kuzili tewari wa msiwa inza kutunda motoka za government na azibiza wa police wane bruce bwati ya kawira okubonya wanya wana Musaza Kochi omukwanaganya w'emirimu gy'Obwakabaka bwa Buganda musaza eryo ow'ekitiibwa Nakalanzi Gertrude Ssebugwawo akubiriza abazadde mu kitundu ekyo okwongera okulambika abaana baabwe mu kkubo ettuufu n'okubabuulirira saako okubayigiriza emirimu bafuuka ab'omugaso mu nsi ey'enkya ow'ekitiibwa Nakalanzi Gertrude Ssebugwawo era asabye abo bonna abalina abaana abaatuula ne bayita ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu ne siniya ey'okuna babalungamye ku masomo ge balina okusoma wamu n'amasomero ge bagenda ndamu okusinzira ku bye baagala okubeera mu maaso mufunye obudde buwanvu nnyo okubeera n'abaana abo buli omu atwala obuvunaanyizibwa ogunjula omwana we mu ngeri entuufu asobole okubeera n'abalala nga bamwagala mu biseera bye by'omu maaso mubayigirize empisa n'obulombolombo obutuufu mubayigirize emirimu okufumba okulima okuyonja awaka n'ebirala abaana bateekwa okuyiga zaakomyewo omwana wo bubude budde okusinziira ku kiyafunye yogera naye akulage kyayagala okubeera mu maaso era tegeka kubanga omuggalo bwe gunaggwa omwana adda mu ssomero bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja